Kyagulanya. Ekitongole kyensi yonna eky'ebyobulamu ekya World Health Organization nga kiri wamu n'ekinnaakyo ekya UNICEF biwadde disitulikiti ey'e Kalungu ensimbi obukadde 6 okuyambako mu nteekateeka y'okugema abaana obulwadde obwa polio mu ntegeka etandika mu January w'omwaka ogujja. Okugema polio omulundi ogusooka kugenda kutandika nga 14 omwezi ogwa January kukomekerezewe nga 16 omwezi gwe gumu omwaka 2022 nga abaana bagenda okugemebwa bebali wansi w'emyaka 5 n'enteekateeka eno egenda kubeera ya nju ku nju. Ensimbi zineziweereddwa aba UNICEF ne World Health Organization zigenda kuyambako mu kutambuza abasawo abagenda okugema abaana mu Kalungu saako okukunga abantu okwenyigira mu nteekateeka eno. Nyini ntebe wakachiko ka district ye Kalungu akalondola ebyenjigiriza wamu n'ebyobulamu Mugunga Sulaiman Madada asabye abakulembeze n'abazadde Kalungu bajumbire enteekateeka eno kiyambeko okukuuma obulamu bw'abaana mu Kalungu. Kimaze okukakasibwa nti obulwadde bwa polio bwayongedde okusitula amatanga. Naye Kalungu District emaze okufuna ssente okuva mu kitongole kya UNICEF nga zigenda okuyambako okugema obulwadde obwo nga enteekateeka egenda kutandika 14 paka 16 mu nkola ya nju ku nju. Fenna we tubasabira ng'abakulembeze nti enkola tujettanire tuanguiza abasawo mulimu gwabwe nga tuwaayo abaana abali wansi w'emyaka 5 tulabikenga tujumbira atera twettanira okugema mu bwangu tulabikenga tuziyiza ate ebinajja. Abaddukanya kampuni ya baasi eya Link bali mu kattu oluvannyuma lw'okulonkomebwa nti be bamu ku abo abadde batagoberera nteekateeka ey'obukwakkulizo obwateekebwawo okwebala mu bulwadde lumiima mawuggwe mu kusaabaza abantu okwetooloola Uganda. Oluvannyuma lw'okubalukawo kw'obulwadde lumiima mawuggwe mu Uganda, Minisitule y'ebyobulamu yateekawo enteekateeka kampuni eza baasi wamu ne takisi ne balagirwa nti basaabaze kimu kyakubiri ku basaabaze be balina okuba nabo ate nga n'abo be basaabaza bakuumye obukwakkulizo obulala obw'okwebalama lumiima mawuggwe. Newandibadde nga abamu kubatambulira mu baasi bagamba nti abadde bafaayo nnyo okutuukiriza obukwakkulizo naye balumiriza nti abaddukanya kampuni ya baasi eya Link nti babadde batukira ddala baasi ne bagijjuza mu baasi ezigenda mu bifo gamba nga Fort Potro, Kasese ne Bwera. Lambert Kayiriza ayogerera kampuni ya Link baasi agambye nti tannazuula lwaki kino kibadde kiri bwe kityo obanga ddala bwe kibadde kubanga ye abadde kati tali mu ofiisi. Sara Kajumbo omusaabaze abadde asangiddwa ng'agenda e Kasese y'obuzibu abutadde ku abo abateekebwawo okulondoola okulaba ng'obukwakkulizo buno butuukirizibwa baagambye nti bano babadde tebakola kimala nga baasi ne bwebanga bagitisse kabindo wamu ne takisi nga baleka nteke nezigenda mu maaso n'okumenya obukwakkulizo bwateekebwawo okwebalama lumiima mawuggwe. Emmanuel Wabwire omu ku bamaneja abaddukanya YY baasi agamba nti musisinkano gye baalimu n'ekitongole ekibatabanga bannannyini baasi wamu ne minisita ow'ebyentambula n'enguudo Gen Edward Katumba Amala nti baali bamupeerereza waakiri bakkirizibwe basaabaze abasaabaze ebitundu 6 ku buli 10 naye kyokka nti na kino kyennyini kyagaana yabategeeza nti baalina kusooka kwebuuza ku lukiiko olwateekebwawo okulwanyisa lumiima mawuggwe. Faruku Battenga maneja wa kampuni ya baasi ya Otada aga gamba nti bomu namayiba tewali baasi yonna efuluma ng'ejjudde n'ategeeza nti ne bwe kyandibadde nga kisoboka tekisobokera ddala olw'abantu obutaba bangi abasaabala ebiro bino. Ekitongole Omubaka wa president mu district ye wakiso Justin Mbabazi atabukidde abakulembeze ku byalo olw'enguzi esukkiridde mu mirimu gyabwe saako okwenyigira mu kutunda ettaka mu ngeri emenya amateeka. RDC Justin Mbabazi asinzidde ku kitebe kya district ye wakiso ku mukolo bannyini ntebe b'ebyalo wamu n'emiruka kwe babaweeredde obugaali obukunukkiriza mu 6 n'afalaasira bannyini ntebe bano okweddako mu nkola yaabwe ey'emirimu.
Echiba takachikute waguru. Ate tusanze munsonga zetu bera muzonna nti basentebe abamu muwandike endagaano ngasa obatano ngamuziguza abantu batano ate porotinge eriyechi ate onanga chairman yagenda kona wochi nolicho basentebe abalunji nze mbagala nyo kubanga mwe mutuyamba fetitwiza kola mwenga temuliwo mbega yiri tokola ndagaano ngatonna manya bifawo juzi twali wali echengera ensanji ne twagenda okusanga ngo omwana azalibwa mu family eyo ne mukuzalibwa mu family eyo family tena mukiriza baina genda kumusaya ate ngatibana kaneo kumisaite gunada, sentebe ya mkone dekoda, mwagenda tunde chibati. Katitemula bante embera sinuji, sentebe. Bebi tukao nga mugenze mkoti, kia mani baja kuito wobu julizi, umusango gukwate, tuwateka kwa stamp kuchi, kundagana. Chibataka mututegeze, president ya lagira, tewali kusengula bantu babibanja. Justin Mbabazi era asabye abakulembeze bano obutageza kutunda bugaali buno kubanga bujja kubasibya wabula babukozesa okulwanyisa enguzi nga balondoola emirimu gya gavumenti. Omumyuka wa nnyini ntebe wa district ye wa Kiso Betina Nantege awanjagidde abakulembeze bano obutasosola mu buweereza nga basinziira mu bibiina by'obufuzi n'ensonga endala. Wabula abamu ku bannyini ntebe ebyalo bakukulumya olw'okuweebwa obugaali nti ng'ate bakola emirimu gya mugaso nnyo eri eggwanga n'okusinga abaka ba parliamenti ne basaba nti waakiri babawe pikipiki oba emmotoka n'okubongeza ku kasiima aka buli mwezi. Kyandi badde kisaana kyandi badde pikipiki wakiri eyalayise esente entonotono nga meti naye nga sika bayisikola ako aweno singanga ddala president Asad akyadde mu kitundu kyange ne bangamba jangu ogenda omwanirize otuukaawo entuuyo zikuyitamu kyokka n'okatulekaawo ku muti n'ogenda oyaniriza omu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti mu bwangu ddala kigenda kusalawo ekyenkomerero ku mupiira gwa liigi eyababinywera eya Uganda Premier League ogwayise kirabu ya Onduparaka bwe yabadde ng'ettunka ne KCCM Arua. Amyuka akulira ebyemirimu mu FUFA Dicolas Kiza agambye nti ng'ekibiina balinza alipoota okuva eri bonna bakwatibwako ensonga omupiira guno era oluvannyuma lw'okuzeekenneenya bakusalawo eggoye ku mupiira guno. Omupiira guno gwaza nyidwa kubalaza ya sabiti eno mchisawe cha Greenlight Mwalua chokate kwawe doluva nyumaluwa bagiza bakirabu ya Onduparaka okuyika mchisawe ngaba wakanya peneti ya badewele dwa kesisi engo budde bugwayo. Mpira guno gwa genzo okuyika nga timu zombiri lizichalema ganye kugolo bili kubili. Amawuliro okuva ebweruwe gwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Ekitongole ekiddukirize mu nsi yonna ekya Save the Children kirumiriza amagye ga Bama okukola obulumbaganyi ku bakozi baakyo nga bali wamu n'abantu abalala e Myanmar era gye byaggweredde nga babiri ku bakozi baakyo bannamagye bano babasse. Aba Save the Children bagamba nti emirambo gy'abakozi b'ekitongole kino babiri y'egimu ku mirambo 35 okuli n'egy'abaana wamu n'egy'abakazi egyazuuliddwa nga gisuuliddwa mu Saza Kaya mu buvanjuba bw'enseene eya Bama. Niwankubadde nga amagye ga Myanmar geegaana nti mpaawo kye gamanyi ku ttemu eryakoleddwa ku bantu bano naye aba Save the Children bakakasa nti balina obujulizi obumala obulaga nti abajaasi bennyini be bayimirizza emmotoka bano mwe baabadde ne babasikambulamu ne babatta n'oluvannyuma ne bakola ekyettima ekisembayo emirambo gyabwe ne bagikumako omuliro. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chaba Safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Yemeni y'ensi esinga endala zonna okuba n'abakyala ab'embuto abatawaanyizibwa ebbula ly'omusaayi ng'abakyala ab'embuto 6 buli 10 batawaanyizibwa embeera eno. Gambia yaakubiri abakazi ab'embuto 2 buli 10 batawaanyizibwa ebbula ly'omusaayi. Togo yaakusatu abakyala ab'embuto abali mu mbeera eno bali 6 ku 10 songa Guinea yaakunanga nayo yenkanankana ne Togo mu mbeera eno. Gaboni yaakutaana abakyala ab'embuto 6 ku 10 batawaanyizibwa ebbula ly'omusaayi. Ivory Coast ya 6, Niger ya 7, Mali ya 8 ate Nigeria ya 9 mu kunoonyereza kuno okuwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze.